kutele vumbani lizanyo echo chino chowai na vizume zili kuminalumuo mwezi kwa September mwaka bili ya bili. Nze Moses Wamala kula msaa kwera ne nkweba za jonajo tusiza kengaro na kunuruwa lero. Saa kone vini chwebe njaulo vyoko zeo kusogula kula vanti Uganda yencha. Uganda egendo kubele ye mirembe jida konti nawe kenyeni oje ya Gaza. Echo chino chowai nga wina batageza ngenda kubele ne of course omuyimbi. Acha genze maso kubele nga akola ebyafaayo mu simu gwanga Uganda lyoka. Obula na mawanga agenja ulo East Africa, Africa, Sako, Nensio na ono abasinga inspiration. Baji jiao kuwele anti ya tandikanga omwana uwa ghetto kakati nga weto ogele that he's actually breaking records. He's raising Ugandan flag so high. Nga weto ogele ye brand ambassador webyo ulambuzi mugwanga ya ti Uganda. Jevudeko ya londe wa okuwele oba ya kasidwa okuwele nga akwatira egwanga eno Uganda ebyobulambuzi byalyo bendera okubeera nga atutunda sebibuzo bingi tugenda okubeera nga tutunulya mu post COVID-19 bipyaki byagenda okuteeka okulaba nti the tourism sector agiteeka kusa oba ku mutenda gwennyini ogwegombesa. According to statistics, of course, buli mwaka Uganda yeyongerako 7.7 per annum okubeera nga ebyobulambuzi birinyira birimu kwebiringiza sente nyingi. The coming of Eddie Kenzo, okubeera mu tourism sector as the brand ambassador, kipyaki byanjawulo ki era byagenda okweta ne strategies nga ambassador w'ebyobulambuzi. Yatudde mu studios atugenda kubeera nga tuwayamuko ku nsonga zennyini okutunuulira role oba the mantle gyagenda okubeera nga holding for such a period of time okubeera nga atwala Uganda mu maaso. Edili Samusuzi. Sebo. Nkwani za nyusebo. Za nyusebo. Obulangu lunji? Obulangu lunji. Soko na msuzi kuwa kulaba ku Delta TV tugene maso. Ya, batu laba muenda ku Delta. Yenze Edili Samusuzi, Eddie Kenzo. Nga limsa juwa mna Masaka. Ndiwa no studio za Delta. Elanga limsa nifuzo kule na mganda Moses Wamala. Kulaba nga tu discuss indi nsonge zimu. Nga tugenda maso. Kwe guanga. Ekibuuzo ekyansookedde ddala kyandibadde kukutegeera COVID-19 waakukosezza Musuuza. COVID-19 yankosezza nnyo okutwaliza wamu. Ekisookera ddala nfiiriddwa mikwano gyange gye mmanyidde ddala. Twala omukisa guno okuyoza okukuwagiza famire ya muganda wange Ali Bigi yali abeera Polokwane ne South Africa. COVID yamutwala ate era nenjozayoza n'emikwano gyange basobodde okumuvunuka. Nyina baganda bange mikwano gyange bali Boston awo bali e Chicago n'abali e UK nga ate bo baawonye. So nentwala n'okuyozayoza bannayuganda basobodde okuba nga bafuna COVID ate ne bamuwona era n'abo abatannaba kumufuna n'okwekuuma era ngera neyongera okuwagiriza abo bonna ababuzizza obulamu bwabwe bano mu Uganda mu mbeera eyo na buli omu akoseddwa mu ngeri emu endala. So eyo ensonga esooka nti nkoseddwa okuba nti tufunye abafudde ate n'abalwadde ate n'obunkenke kwe tukyali ate olwo ne njagala n'okukuza ku mulimu mirimu gyange gyesiba sikyakola egy'okuyimba ekirala nasibirwa Ivory Coast emalira ddala emyezi etaano mwe naspending ya sente mpitirivu ennyo ate oluusi obwali bu saving okulaba nga nsobola okuba nga bumbeezaawo kati nnina eddibu ddene nnyo mu nsawo obulamu bwegamba buli kimu kizibu era buli kimu si kyangu noonya ne benkikunyonyola nga sitiam affected. Sectors ez'enjawulo n'abantu ab'enjawulo ba calculating losses of course mu COVID-19 muntu ayinza okwebuza approximately Eddie Kenzo aluzinze sente nga mmeka? Nyingi my brother sente zenkola myezi etaano ogw'omukaaga musanvu ziba sente nyingi nyo oluusi oba otya n'okwogera ku mpewo omuntu ajja kulowooza omu amalala naye nga nduzinze sente nyingi. Okutunulira ku nsonga nga of course COVID-19 abamu bamugyemu ku opportunities abamu bamugyemu ku challenges observations simanyi oba olinayo opportunities gwe nga omuyimbi of course I know you've learnt a lot bingi nnyo by'oyize okugamba nti COVID okukoseza ku side emu kiyinza okuba ekizibu have you picked any opportunities n'ogamba nti opportunities ndowooza kuyiga omanyi buli kintu kijja naye ofunamu ekyokuyiga ekisookera ddala njize nti ekibuga kino tulina okukikwata empola
Ichibuga kino it's a workplace. Na ye it's not home. Kwe gamba atisi buddukiru mu bintu ebyokuwegoma okwewogoma. Wabula wantu wa kunonyeza chakulya. Ebyalo nayongedde okubizuula mu vali eyenkizo. Nti omuntu yenna atalina wa mukyalo kinywedde wali lusuku wali nnimiro mwayinza kujja kyakulya atalina obuzibu bw'amaanyi. Nti obuzibu buno obuze abantu abaddukira mu byalo they are doing way better. Olaba abalimi tebali affected bo basigala bakola basigala balimi naye ngaate ffenna tulina okulya oba okiraba kati omuntu alina akabanja ke bwe yabaako byateekawo ate oyo muzibu nnyo kati ne manya nti ffe abaakonsentrating ennyo mu kibuga neteekamu amakanda mangi ate ffe tulina ekizibu ky'amaanyi nnyo so nayizeemu ndowooza n'enzireyo mukyalo era mbadde mukyalo ne mbaako engeri gye ntandika okuteereza mbadde mulimi ebbanga lyonna nze njagala nnyo okulima kuba ekyalo ndi munnakyalo naye nayongedde okumanya importance eri mu kyalo newe kubeera kuweewogoma noga kati embeera ensusseeko kangendeko mu kyalo emyezi eki ngira embeera eyo nfokasinga ate ku birala oba nyina obute bwange wano bubiri busatu oba nyina obutooke bwange nyina obumwanyi naye ate abantu eno gye baddukira emisinde bwadde temukuŋŋaana covid abagoba ate oluusi byoli abeera ne kadvantage nti alina ebyokukola ennimiro weeri ate n'obuzibu obwo eri si bungi. Alright, wetugenda okutandika mu kitundu ekyokubiri briefly okumanya more challenges n'okutunulira the mantle he is taking upon oba okutunulira biki byagenda okubeera nga akola as the brand ambassador ow'ebyobulambuzi mu ggwanga Uganda. Wesebirika yetulamu katono nnyo tugendeko mu bulangu bwetukomawo bwetugenda okutandikira n'ediriisa musuza tovaawo. We wow, China and Moses Wamala program with Swebili ku Twitter. Let's use the hashtag Let's Talk UG Politics over one on one with Kenzo ku Facebook. Oja kwesa Delta TV Uganda live stream kweli. Oja kusako na Windows. Ayokwe vimbye tugeno kwela nga togela kwa wano. Ku Instagram, it is the same. Delta TV Uganda ku YouTube in case. Wela kudamu kulawa programs zona no kudamu. Okwe enjoying this interview immediately after it's done. Oja kwesa Delta TV Uganda. Nchali nedirisa msuza mstudio za anji wema nyinga Eddie Kenzo ono muyimbi nenga flag jakute yoku tunde gwanga Uganda. Binji nyobi yako ze he is the first African obomu na Uganda nenga ilo mduga vya soka adala ukuangula BET award mu category yali mpya. To be very clear saakone awards zezenja wazaza atekao na record zezaza atekao performances zako ze mu stadiums and other big countries mpitirivu nyo so binji nyo byako ze erando za cha wade chigwando kumfa the brand ambassador of the tourism sector sakone nsonge ndalizo kutune gwanga Uganda so yetugeno kusingia dalo kwa yanga tutunulira ko no ku inspiringa abantu abenja olumuli abavubuka nabo abamwegomba edirisa msuza wetugende mukumula ko njagadde okumanya mu Uganda ategere ebintu ebyenjawo opportunities then tujja kuddamu lessons wabyoyize oyongere okumuka kasanti COVID-19 gwe takuchallenjiza buchallenjinzi wabula atufunyemu ekyokuyiga mpozi okuddamu ko wali mabega katono kaliko oyogedde amanyi ebintu bina abantu kiraga babimanyi I am the first black man to win international viewers choice BET black entertainment award I'm the first black man to win international viewers choice. You understand? I'm the first black man in the world and I'm the first black African to win it. First East African, first Uganda. You understand? Yes. So, and I'm also the second African to win in Korodian after Trevor Noah. You know, second African. Inanyo ebintu eyo bingi naye kyetaaga tubimekinga ekiri abantu babimanyi so most of the times kintu ekyo nkifunyemu nnyo obuzibu the first Uganda the first African the first bund the kafasti aka abantu tebakaagala basinga oli abaabwiri afiringa nga bali defeated ba kugamba abamu bakabasanyusa nnyo naye ate abamu kabanyiza nnyo era awo otunuulira bantu babeera bakubagana ngera bola Messi Ronaldo bwe basinga okuwagirwa bwe basinga okuwakanyiza because of that the first this the first ka first yako kaleta nnyo abamu kabanyiza bakabasanyusa so awo bwe tuli kuddayo wali
mungeri Jeff Genti tumbede mbada affected nyoro omulimu tetukola na bichi naye ate ne njigamu nti mbade nyina weaknesses ezokuteeka amaanyi mu kyalo kati nategedde nti olaba COVID transmitted by shaking hands and coughing atubu same side na tutusa kweno leo ekisere bwe kiri tukanga waliyo we mundu akunoonya ate awo wali inzo kubawazi so nenda bango omuntu yetaagana agenda na settinga bulungi mu kyalo n'abanga ayinayo ka side B and in fact bw'ogenda okigaziya omuntu wantu wonna we bali kutwala ngomuka gukuwedde mu yewuwo ddala that is your final destination bw'otawaayo budde ne bakutwala mu lukande kugamba ekino kyo kirabika bulala okugamba njizi njigidde ddala ate ndowooza njizi ekintu kiri very important ti amaanyi nga teeka nnyo mu kyalo osobola okwetwala nga Africa's most talented artist. No, I don't think I'm the Africa's most talented. And I'm one of the most talented, I think. Yes. Ebintu bino wanjaga tu inspiring n'abaana abakula abavubuka n'abantu abalala abakwegomba. Muntu ayinza okwebuuza from ghetto oba okuva eri abantu from a nobody from zero oba from grass to grace now. Banga lyo holding the flags oba bendera za ya Uganda mu nsi ez'enjawulo. Kitegeeza ki gy'oli Kenzo? Now, kino kitegeeza kinene nnyo gye ndi. But most importantly, eri abo abasobola okukifunamu ekyokuyiga. Kubanga nze nkimanyi nti Mukama yasitula na nsonga. Bw'otunuulira obulamu bwange Mukama gye yabujja, yajja mpanga. Mukama yajja ampanga nga ye amanyi gye omulimu gwe ngenda okukola. Era Mukama abantu yabakolera entegeka. Nze entegeka ezange Mukama yezikola. Okulaba nti ate oluusi mpita bagamba nti zikusooka nezita kuva nyuma. Kati zansooka nsobole nze kennyini okuziyigirako ate n'abantu abalala sobole okuyigirako. Obulamu bwe nayitamu bwe ntandika obukunyumiza olizo olowooza nnyimba. Oba okitegeere. Naye Mukama yanteekamu eyo embeera nsobole okubaako ate abantu be nkyusa obulamu bwabwe. Kubanga obulamu bwe mpiseemu ne ntuuka wano. Singa ate omuntu abeera alina bye ssaalina oba bye sifunye nkwekana okusoma, okukulira mu famire, okutegekebwa. Singa ate omuntu omutegeke alina abazadde abamutegeka, alina education, alina care, ate aba ne hard work yange n'aba ne discipline, ate ye ayinza okubeera nze emirundi nga kikumi. Ayinza okukola bye nkoze times 100. So Mukama yanteeka wano mbeeka ekifaananyi kye ndaga eri abantu abamu. Okutunuya industry of course gy'olimu gye wajjamu okutandikira ddala okuva eri mu ghetto gy'ozze ozze otambula mpola ozze olinnya mpola levels zize zikyuka dynamics wadde zibaddewo omuntu ayinza okwebuuza okwata bendera ya Uganda ng'oli muyimbi njagala kuba bwe njagala okujja mu tourism awo bwe tugenda otandikira okulu tugenda okujja maaso stages zewakalinnyako Kenzo bwe zitunuulidde zenkanawa maanyi ki saako n'ennyonyi ze waakalinnya ebintu bino byonna byonna bwoba obitunuulidde osobola okugamba nti nyinza okubeera nga percentage eri bweti kaakati ensi zenna akatuuka mugwe ky'obamanya Africa ndabika ngimanyiko nga 75% Africa Europe yonna ngimanyi Europe Asia manyi China Gwanju manyi Hongo Kongo Japani then America manyi almost like 35 36 7 states that's huge also nakagenda ko mu South America only Colombia but I was going to Puerto Rico ni tufuna COVID and I have bookings in Brazil also. Naye nga tovudde mu kugenda already bwe ntandika okubuulira ensi waline bantu abaddamu ennyimba zange esinga Panama Suriname nfuna ensi nga Uruguay Argentina akaka olukalo olwo lwa South Brazil Portugal nga nkoze bulungi jukira
Europe yonanji mani. Mfuna burunji. Kwa nabu keto loroti. Nina wanji. Nina passport mkaga since 2010. Natani kwa kufuna passport yangi. Soka mu 2010. Right now I have 6. Mm. Chwa chiteke zanti. Mulimu na umuaka kwemba demara kwa passport jiri. Mwaka gumune enonegu wako ni mwaka kubile ndani. Mwaka gumune. That's how much he is. Ekibuzo kino kituukidde okubeera nga kikulu nnyo manga goze otambulamu biriwa Uganda byesinga amawanga ago biriwa byegasinga Uganda. Uganda esinga amawanga mangi. Mm-hmm. Honestly speaking. Oso tuwa nebyo okulabirako. Na ye nyinza obutakulaga byakulabirako. Wabula njagala nkulage amawanga gali byegasinga Uganda. Mm-hmm. Ekisingira ddala mawanga gali kye gasinga Uganda kye kintu kye bayita PR. Mm-hmm. Public relations. Public relations. Mm-hmm. Amawanga gali gatusinga okwetunda. Mm-hmm. Gatusinga patriotism. Nti kuviira ddala mu education system balowooza nnyo ku kigambo eggwanga. Nfuna bulungi. Mm-hmm. Nze ndowooza nti Uganda yandibadde eretenyingibwa ku nsi ezisinga obulungi mu nsi yonna esookera ddala okumanja. Nyesonga lwaki yemukozisembayo wansi, it's because abantu abazze batukulembera tebakulembeza nnyo PR, tebakulembeza nnyo muntu kumusomesa kwagala nsi ye, tebakulembeza nnyo muntu kumulaga birungi biri mu nsi ye. Ensi yaffe yakulemberwa nnyo ekigambo politics. Ba politician bano batutegeerera nnyo. Ate ng'oluusi abamu bajja n'ebyetaago byabwe. Nze bwe mba nkuvuganya, kizibu nnyo okubaako ekirungi kye nkwogerako. Nina kukwogerako bibi okusobola okukuwanga kujjako obwogezi. Kaakati ne weekanga ng'ebibi ebyo bijja kutambulira mu ekigambo Uganda lwa nsonga n'oyo aba ayagala kujja kufuga Uganda. Kino kye njogera kyava dda emyaka mingi sikati nti bannabyabufuzi baadominatinga nnyo okusinga ate bannamawulire. Bannamawulire be bandibadde badominatinga ennyo ne babanga be bawulirwa ng'ekigambo kye boogera kibulirwa. Kati banna mawulire abo nga ne ba teachers nga ate balina obumanyirivu ekitegeeza mu birungi ebiri mu ggwanga na lwaki lina okumanyibwa ebirungi byamu nti ebirungi bya Uganda bingi naye kati bw'otandika okubyogera wajja kubayo abakuwakanya automatically kubanga tebabiwulirangako era balowooza olimba balowooza opoliticizing. Nze na politician bano baatekinga nnyo ebirungi bya Uganda byebiriwo okwawukana ku nsi z'otambudde mu ebirungi bya Uganda bingi naawe obimanyi. This is the power of Africa. Eno Uganda yensi yemu ku nsi nga buli kyoteeka mu ttaka kiddirawo. Nfuna bulungi. Tuyina amazzi agali fresh, tuyina tubaze ebibala bingi nnyo. Wano mu Uganda w'osanga nga tetulina winter, tetulina summer, tulina budde. Empewo bw'ebeza ejja ate nga si y'amaanyi nnyo. Musana bwe gujja ate nga si gw'amaanyi nnyo. Kwegamba tulina weather etabangawo mu nsi yonna. Ensi endala ne bw'ogenda Nairobi wano ovayo emimwa gikwatise atise. Nfuna bulungi. Bantu babeera ku kwegamba bantu kubeera nga buli kaseera olina kuba n'amazzi mu ngalo biki naye Uganda y'ensi mw'otambuliranga buli kimu kiryokke mu ngera y'obutonde. Obutonde bwe njogerako kubanga obutonde bwatuweebwa Katonda. Okitegeera bansi nyingi nnyo ze zentambuddemu nga bw'olaba abazungu winta bwe bayazze oyinza okugamba bannange tufudde kyokka ate omusana nagwo bwe gujja gukwokya gukya tujjako sikiriza kati naye ate abantu bonna abaffe batendereza ziri ensinga bwe ziri ennungi ennyo oba okitegeera lwa nsonga ziri ensi zeetunda nnyo ate ffe wano tetufiirayo ddala oba kitegeera so kyenkyo ebulaba bingi bwe ndandika okubula ebirungi bya Uganda abantu bajja kumpakanya naye kyengezezaako okulaga njagadde nkinyigenyige nti PR PR ebintu ebiri important twabisa wansi ne tukulembeza ebimu ebitimu ebyo bye twakulembeza bye butudrivinza okututuusa wano okuba nti abantu bawagira individuals tebawagira country. People don't support the whole country. They only support individuals. Mpagira gumbi. Tebawagira Uganda, bawagira bantu. So, wait. Okutunuulira, of course, nkubuzira ekibuzo kyo nga nzija driving and nzija wanene. Ekyokubeera the tourism ambassador mu Uganda. First and foremost, kitegeeza ki gy'oli?
First and foremost, Chirungi. Nyonyonyo gendi. Okubanga nina title eyokubera ambassador. Owa tourism omulamba. Atenga munnange ndi misomo gyale. Owo kitegeera bulungi ndi ghetto man. Ndi muvubuka azaalibwa mu ghetto, nazaalibwa Bapakasi. Kubanga ate nze nsobodde okubanga nkwatirira fulaga y'eggwanga ate ng'oluusi abantu be natunuuliranga nti be balina okutegeerera eggwanga ate kati ssaawa ya leero nga be bakolagana nabo okumekinga so nti tukola omulimu ogwo. Ekyo nno ne kindaga nti Mukama Katonda wa buyinza, ensi yamanya bw'agikwata. Okay. So ky'amaanyi gye ndi nze ne famire yange okuba nti nabo tusobodde okufuna mu famire omuntu ow'obuvunaanyizibwa ngazi. Kugamba it sets a good record in the family. Era ojja kulaba ndozanga n'abananzira ku mugongo bagenda kukola nnyo n'amaanyi okumenya ku likodi zange balimu okubanga tebaswala kuba kati mbakyali njezi. Abaana bange n'abaana ba baganda bange oba ne family and friends. Ekirala it's a challenge eri buli munnayuganda yina alina opportunities ze zesaasobola kufuna okumakinga sure nti adabolinga byenfunye and it is very possible. So kirungi nnyo gye ndi kubanga nze abantu bampadde obuwagizi kati bwe mba nda nto setting a record zino baziraba balina okujja bazi challenging and through challenging they are going to win, they are going to even to do better than me. Eyo yonna yona ebejja eyo achievement yona ebajirawa ebejjira nze nti nze nkimanyi bulungi bantu bagenda keera ku makya bakole ebintu ebidabolingi ebyange naye nga tebandibikozese nga tebalaba abikoze. So honestly I'm grateful. Oli grateful nnyo naye ekibuuzo kiri nti w'ogenda okubeerera ambassada oli mu buzibu bwennyini olinga ali mu muliro gwennyini COVID-19 gwe tulimu whereby all like flights ezijja oba ennyonyi zonna okubeera nga ezandibadde zijja muneeno mu ggwanga kuba okimanyi okitegeawo nnyo nti international revenue esinga okujja mu by'obulambuzi yesinga okuleeta domestic revenue oba abantu abali muneeno okulambula ogenda okwetula ensi yaabwe batono nnyo okwawukana kwa abava mawanga ag'ebweru bukodyo kiwa strategist z'ogenda okukozesa okulaba nga at least mu kifo kyewateekeddwamu oweereza ddala oba eggwanga lyoliweereza mu post COVID-19. First and foremost bye njagala okukyusa well njagala kujjawo ekyo ekintu kya international njagala kuzza Uganda eri bannayuganda. Uganda ya bannayuganda. Uganda tesobola kubanga ate dipendinga ku muntu atali munnayuganda awo tuba tetukola. So nze njagala ku making sure ndi promoting local tourism era kwengendo sookera bali nabo tubeetaaga nnyo nnyo naye so for omuntu asinga okubeera important mu Uganda ye munnayuganda kuba yennyini yo. Kati nze ngenda kulwana nnyo okulaba ndi promoting local tourism adde waggulu at least era nga mwebyo ngenda kuyita mu okubiriza abavubuka okwagala ensi yaabwe okwagala okumanya kiki eri okwagala okumanya obulungi obugirimu n'obubi era babukozeeko batya batuyita mu kugirambula. Tosobola kubanga oyogala kutegeera nsi yonna nga togimanyi ebintu nga buli kaseera bikusangamu class nga obimanya theoretically kati kyekiseera tugendeko mu practical eya ddala ng'ebintu tubituukirira tugenda kulambula cultures nnimi empisa ebyokulya n'ebisolo na buli kimu tumanyi n'emigaso gyabyo naki kye bituyamba abantu kyebamanyi bintu ngeri gye bituyambamu nti omutu we buti nti gulina mugaso ki ekisolo bwe kiti kirina mugaso ki ekitundu ki western erina mugaso ki northern erina mugaso ki ku Uganda eastern erina mugaso ki ku Uganda kyekivaira kituyamba kitya lwaki tulina okwagala abantu be kalamoja lwa nsonga tubafunamu kino lwaki tulina okwagala b'egindi lwaki ffenna tuli important nga mpita mu local tourism. Essaawa ya leero twali twatunuulira nnyo international nga buli muntu bamukyajinga mu ddoola bw'oba ogenda okubookinga okutwalinga kimanya Uganda nga kibanyiga nnyo ngenda kulwana nnyo okulaba nti tubadda mu shillings nga munnayuganda bamukyajinga mu sente za Uganda ate cheaper cost tulina okwogera ne ba lodge owners okitegeera okulaba nti nno ebisale bya hoteeri bidda ku ttaka ate nga bakyajingibwa mu Uganda tulina okumakinga sure nti menu eyemmere erina okubanga eriko local food tusobole okubanga tufuna n'employment ya ba local chefs abafumba local foods okubanga basobola okufumba emmere n'okupromotinga ebitundu titugenze kasesenti
omuntu agala kujja ku mmere y'abannakaseese ebeera etya ojja kugirira kiddepo owomweya abogamini ojja kugirira mweyo baamu Queen Elizabeth wano muwa obulungi obulyawo bwonna so tulabe nga tupromotinga Uganda mu butuufu bwayo oba nfuna bulungi so awona tulina okusala ebisale tulina okubanga Uganda muna Uganda asasula tekipa cost muna Uganda twalibenga muna Uganda ngira enanyini so si byakukuba simu yakubookinga wakusula nakugambe nti dola 15 zinakuba mu Uganda ate kulevu ya muna Uganda kwafunira okay. So nebirala bingi sense boyogera bwotyo mu COVID-19 nti there is a challenge of course to facing a situation of poverty omuntu abadde alina muko kati naye mwavu olw'ensonga nti bintu binyebadde on standstill emirimu ebintu ebyenjawulo income gyabadde afuna kati ekendedde nti lakye nkugamba nti challenge nene nnyo gy'olina nti maso yesu nza kuba ina ideas nungi nnyo naye the question oba the how question nti how are you going to make them work era oyimya ku ground sino ogamba nti ddala kituufu amidst obwavu abantu balina kati okunoonya emmere abantu basaba bakolera mmere ya leero how are you going to convince munayuganda oli nti ddala kituufu agwanidde okugenda mu kidepo agwanidde okugenda mu Queen Elizabeth amidst COVID-19 nga bw'ogambye nti ogenda kujjawo ekya international anti kati si kukijjawo ogenda okay. Kusooka kupula omukola ku kino kumanya nti Uganda ya munayuganda era munayuganda yalina okusooka ogimanya so si bantu beere kutunyumiza nsi yaffe bwefaanana nga ffe bwetulimu kiswaza fe tulina ogibabulira si bo ogitubuulira so bagitubuulidde emyaka mingi kati kyekiseera fe tugibabulira naye nga bwe nkugambye mulimu abantu emirimu gyabwe gibadde kisigala gitambula abasawo abalimi n'abalala bangi obamanyi nti bwe mbasobodde okukunga kwabo abadde basobola okugenda mu maaso nga bakola mu kugenda kwabwe bwe tukuŋŋaanya owa transport ajja kufuna bwe tutambula mu kkubo gye tulaga ne tupaakinga ow'omukyoma ajja kugutunda owa kino akitunde bwe tugende eyo chiefu wa kamera ajja kafumba kituwa guide ajja kukola biki biki kati olutuku lyetinga emirimu sebo yes sente zifiirwa oba sectors zikyasinza ofiirwa sente ndowooza yemwera ku sectors ey'ebyobulambuzi era ensonga omuntu ayinza okugamba nti of course bw'otunuulira emisolo era nkyalwa ku kakasa ekya domestic tourism wano mu Uganda nti domestic revenue oba ne sente ziva waneeno of course emisolo gisolosolo eziva waneeno najo era olabanga olumu the targets tezivayo tezireachinga n'omuntu ayinza okwebuuza nti Eddie Kenzo oba trigger kijja agenda okukwata kugamba ddala kituufu okwawukana ku international revenue twetufuna mu byobulambuzi nti waneeno amidst abantu abava of course abantu abali disgruntled because of COVID-19 abantu abalina bank loans abantu abadde disgruntled by government bingi babadde babanja masanyalaze and what and what nti revenue oyo lowooza strategy zizosobola okukozesa ntuga nti yes it's going to increase okuyita mu nsonga ezoyogeddeko mu bannayuganda bo bennyini ng'obaagazisa okulambula ebyabo bennyini kandi kati olaba mu Uganda muno tubadde tutambula nga twekolera ku nsonga zaffe kano nakali nakano nakali nakali nekakuŋŋaanya nekasobola okuba nkakola omusolo omungi ogw'omutono oba okitegeera bulungi this time around ngenda kukozesa ekigambo kye bayita mobilizing n'amaanyi ag'ekika ekya bulungi more numbers of travelers more money more increasing of the revenue very good okutunulirako ku nsonga enkulu nti byoyogeddeko you've raised such relevant ideas ogamba nti lodges ezibeera mu gundi zineeno they are costly weza sente mpitirivu nnyo safari emotoka zibalina okukozesa to and fro whatever the transport costs nazo ziraba nga ziri waggulu olumu ebintu bye balina okukyalirako ogenda okulaba nabyo nga ebbeeyi eri waggulu nnyo mediation wano tinjagala okumanya nti ogenda kukwasaganya otya ensonga n'okulaba nga mwogerezeganya kuba its mediating okumanya nti bali eri bakiririzamu ebyennyini byobagamba anti kati tulina advantage nti airport obudde bwonna bajja kugigwa tetugenda kubeera basibe forever ekyo kikkiriza international egenda sisigalawo era ng'etambula bulungi naye tugenda giteekamu amaanyi mangi kubanga nze bw'ogenda ku YouTube yange buli nsi waliyo omuntu eyali endabyako batabeera bangi naye waliyo kapansedigi ku buli nsi eri ku planet ekyo kyeraga bulungi okitegeera ate internet terimba okitegeera kati eyo nakyo tugenda kiteekamu amaanyi ate era nayo tusuubirayo increasing of the tourists kubanga enda nze nyina mikwano gyange
abamanyi abayimbi abapromota abawagizi abagagga baani n'abantu ababulijjo bwennanga tibannange wanu tulinawo ekirungi n'ekino n'ekino twandizina mu kiraba oba we can organize a festival in a national park, we can organize this and that in oba tuga tugenda wano tutekeyo kino tukole biki nga bw'olabira zinyegenyege bwezibadde zireeta abantu abangi. Now I'm going to double that. Okay. Nga nkolagana ne ttiimu y'abavubuka ab'enjawulo abali interest mu ggwanga lyabwe n'okwagala likulaakulane. Tusobola tujja kikola volunteer okumubalizing. Then sobola okubanga abantu bakyajja. So tebagenda kusalwako sente zibadde bafuna nga bulijjo. No. At advantage gye balina nti tugenda kwongerako locally namba yeyongere. So namba bwe yeyongera wano mu Uganda ng'abantu bangi. Nga ne baba bakikola ati cheap cost baba bafuna mu kubanga namba nnene. Nga bw'omanya abayindi wano bwe baatundanga. Omuyindi amanya nti otunda 10 ye n'atunda 8 n'aguza abantu 12 nga gw'okuziza 10 n'amaliza nga ku doubling. So yankola matugenda kutambulira. Nzikiriza nti omulimu guno gwa contract era munaga njagala omukakasa contract bwe banga signing doba MOU wa whatever ya banga kigenda kumala banga ki? Nze entegeragana zange ne ministry bamf. Okay. Bambera dala contract nene nyo. So terina bank. Terina bank. Elian Limited. Elian Limited service. Ebibuzo bine bidako. Eri open imposi nga nziziza misango. Kyekintu kinzo okugisazaamu. Obanga sikoze bulungi. Okay. Bina bas participate nze bulungi nga si waddeyo ekyo kye nina kuwaayo sobola okusazibwamu. Era bwe bumu ku buwayiro obulimu. Naye senga bankoze bulungi. Njakutambula ebbanga ddene service.